Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongero kwebaza gumulungi yekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Yekuletera buli update, yekufefetera buli gulire wonna weliri okwetolola Uganda yonoboli yao ne wabweru w'eggwanga. Kumulundi guno nkuletedde audio ya mwana mwala Babi Kyagulanyi. Jukira ono ye mukyala wa National Unit Platform Presidential Candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu. Babi ayogedde amazima ku mukwano gwabwe era ka audio nkalina wano ngenda ka playingira ku kalimu ebigambo ebisusute, ebigambo ebiwoomu bingi nnyo. Jukira eggulo yabadde birthday ya mwami mulenzi Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tenga leero lunaku lwa Valentine. Babi ayogedde amazima ku mukwano gwabwe ye ne kabiyite we Bobi Wine. Kino kye bayita love mu wine. Saba owulira ebigambo bino ogenda binyumira. So Babi Itungo alaze ba Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine ti musajja wa njawulo nnyo okusinziira ku audio gye tulina wano. Amulaze nti musajja wa maanyi nnyo ku basajja abalala bonna era akoze kinene nnyo mu kukyusa obulamu bwe. Babi agenze maaso era n'atugamba nti Bobi Wine amuyigiddeko ebintu bingi nnyo era yeebaza Katonda eyamumuwa era amwebaza n'okumuwangaza mpaka ku myaka 39 gye yaselebratinze olunaku lw'eggulo bwe yabadde ku mukolo ogw'okusaba nga Bobi Wine ajaguza amazaalibwa ge. Babi bino byonna yabyogedde bwe yabadde ku mukolo gw'okusaba nga Bobi Wine ajaguza amazaalibwa ge mu style mu maka gaabwe e Magere mu Town Council ye Kasangati mu district ye Wakiso. Yagambye nti the older you grow the better you become, just like your name Wine. Kino yakigambye omwagalwa we Bobi Wine. Jukira nti amazaalibwa gano gabaddeko bannaddiini bangi kwegamba amazaalibwa ga mirundi ebiri ge tukyalabye mu ggwanga weegati agasooka ga Kabaka wa Buganda ge gatera okubaka essanyu n'abantu abangi n'abantu abamaanyi nga ababadde ku mukolo guno ogwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Gwabaddeko bannaddiini bangi, abantu abamaanyi bangi nnyo era mu ngeri y'emu yagenze maaso n'asaba n'omutonzi okuwangaza Bobi Wine okusobola okwongera okumuyigirako ebintu eby'enjawulo bingi nnyo kuba teyejjusa kumusembeza era asabye Katonda amwongere okumwangaza si ye yekka kumuyigirako wabula n'abavubuka abalala bangi nnyo n'abantu abalala bangi nnyo abeetaaga okukolaki okumuyigirako. So era agambye ti amuyigiddeko ebintu bingi nnyo era yeebaza Katonda eyamumuwa. Yebaliza ddala Katonda yamuwa. Kakati nno ngenda kutusako audio nga Babi ngayogera ebigambo ebiwooma eri omwagalwawe era alina n'obubaka bwe yayisizzaamu nga bwaggwanga lyonna nga si bwamwagalwawe yekka. Saba ogiwulirize n'obwegenza naye nga sinakuwa audio eno nyongera okujjukiza nti wekumire ku Trendy TV East Africa, the number one online TV station. Gwatanaba kusubscribinga subscribinga kona mukadaako osobole okuba ng'ofuna update yonna gye tuba tukutuusizzaako. Mwami Kyagulanyi nkwenyumiriza. You are my role model. You know you inspire me. You have raised me to be who I am. And I tell people that I am very lucky to be spending my whole life with someone I learn from every single day. Celebrating your birthdays as time goes by means a lot to me, more than it means to you, because I appreciate your life, I think, more than you appreciate it for yourself, because I learn more. Nebaza Katonda yatusinkanya, kubanga nali birthdays. Nkwebaza olw'ekitiibwa ky'ompeesa, ekitiibwa ky'ompa, oba balaba, oba tebalaba. N'okunjagala, n'okumpa platform, n'enjogera kye njagala, nga tonsaliddewo. N'okunzikiriza, n'enkola by'enjagala. Kola nga tonsomyeko mpozi ng'ompadde guidance nkikwebaliza. Njagala okukwagaliza omwaka gwa 3 omulungi. Nsaba Katonda akuyise mu biseera ebijja ayongere okuwa amaanyi nange nyongere okuyigirako ebingi kubanga the older you grow the better you become just like your name Wine. Kale n'omulungi eyekumidde ku Trendy TV eyo audio
Nesofa tuchia kule tira maulide manji nyonyonyonyonyon kusawosabiwe kumire ku Trendy TV. Osobolo kubanga ofuna buli update ya feo. Nera tuinane chetu kutege kede echa Valentine. Tugenda kubanga tutala gebi febi enja ulo. Tugenda kubanga tukufunira kubantu abenja ulo. Womu guanga tukumanyise butia wevajia guzizamu onakura wili noruaba gala. Naso wekumire wekumize ku Trendy TV East Africa. The number one online TV for every update yonayona oba buli mawulire gonna gabagali wo mugwanga. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.